The Final Channel. Be in the know. It is the Final Channel, Be in the Know. Amayogerine saweno gamana mulenzi Khalifa Aganaga. Waliwo ebifaananyi ebitambula ku social media nga Khalifa Aganaga alina waasayininga mujaze eye eya KCCA oba eya Brazilu oba eya Colombia kati oduba twogera mupiira naye wetujja wano story eno ndowoozera ya byabufuzi olw'ensonga nti abantu bangi bavuddeyo nga nuupu ebamye kaadi baserebu abajja mu nuupu nga bamanyi nti Bobi Wine muyimbi munnaffe katugere tukole ekibiina ky'abayimbi tufuge ensi eno. Ekibiina kya nuupu si ky'abayimbi, ekibiina kya nuupu ky'abantu abagala okwenunula nga bwe bagamba ku mbeera embi. Kati eno teyali birthday party oba disco oba launch. Ku launch mujja kuŋŋaana ne Bobi Wine ate ye gavumenti yamugaana okulonchinga okujjako nti ayinza ofuuka president nabeera nga president asoose okugamba leero ninayo concert. Ebintu bino nga Khalifa anyonyola mbuno bo baali bamanyi nti byabasita balina mannya bayimbi ndowooza we yatomerera naye we yammiddwa kaadi ne Kabiro namibwa kaadi ne Victor Kamenyo namibwa kaadi Jacobo Mutuze namibwa kaadi ani awo sirebo omulala yammiddwa kaadi kale mubamanyi Khalifa azayogera obugambo obutonotono ng'atasalawo kyekiddako ngenda babuulira wolololo walo ka interview ano kenguddeko nga baali bamubuuza nze no Khalifa ng'atandika ebintu bino njijukira nze omu ku baasookera ddala omukolako interview obooze ku Final Channel nga yakasala n'enviiri nefacti namusanga mu saluuni ewakaawe seene ya Mati Baba saluuni ewakaawe nga bamusalako enviiri nemubuuza rasta kiki ko yenyingira mu byabufuzi. Interview so jino na kuda Final Channel. I was the first one ya jikola. Nenu waza anti maybe sita anti. Ahingide muku beira anti katichechi trending nga maulile. Na ye, over time nata niko kufuka siriasi. Ebipande na kubisa, consultations nage na angakola. Maybe, ni chijia anti no. Dala interest in erinya. Kati okumi wakadi. Yatiamu na gamba yi nganji yo mubili. Nganda gende wa Bobi na atu kubisa ebifana ni. Lwachi tampadde kadi. Na yeti fana njira ganti. California. NRM. Oba full figure. Oba balam. Simanyi kati obani hawa. Presidential advisor. Irabe la recruiter. Kupa kati. Full figure. Ya ingiza Khalifa. Kupele fana njimuchiraba au. Khalifa nga ingi demu NRM wa saini inga. Nono. Chino nachiba wako ku top 10 reasons. Lwachi Bobi Wine. Ainzo okulemwa okuwangula. Singa abate yegendereza. Nenkulaga nti political masqueraders and infiltration. Political masqueraders ne infiltration kiba kivudde nti being nti Bobi Wine yali sita abayimbi bali bajja kuvaayo bonna bagambe mujjukira Chris Evans yagamba naye agala kwesimba woko paka wetutuuse kati kuya serious nagamba kanyirangwa kava Chris Evans se wali ojema kindye ngo sirise chiji moto moto lero kati chilo woze wanti, ama imi bana abamu, ilando woze chasi nzoba misakadi chechino. Basi ndikirwa, because omuyimbi yamanyi wa mumbera yoku sasurwa na kole chintu. Basi ndikirwa, baje munuopu. Bafuneyo ebifo ebidi influential. Bamarebe etunde, ndoza nupu yensonga lwacho labanga, basitabano, yaba miekadi. Because voba manyirwa, ogulwa. Otunda full figure, yaja, Nagura, ashibaga kato, Bajo, abiteksi, bonabona mubalaba, buli avuddeyo nga sitanga yefudde ndino Bobi Wine tulimbya kuyimba, amaliriziddwa nga aliko ka price tag. Price tag buli muntu ajirina. Naye at what cost? Era how? How do you gain your value? Ndoza kati Khalifa omulaba nga signinga, nagambye yajja kuyimbira buli muntu, kisimanyi campaign z'omulundi guno ziri scientific. Agenda bayimbira atya? Obanga wali ya kabadie yonti nga tumaze okwewandiisa fina oba president nomination ziwedde bagamenti ayizuru kati tutandike kampeini kubola ba masomero gaggulawo tegaggulawo chachi ziggulawo teziggulawo akedi ziggulawo teziggulawo tuyinza okutuukawo mu January ne bagamba naye mumanyi eddagala lira biseerya senyiga omukamba tugende twekuba ennongo
Enonge vuge ngate wasonda kasente wabala bya scientific enonge gede kuvugire wano. Evuke nongo. Na ye ebyo nanga bichali awo njagalompe opinion iyo. Omwana mulenzi ono Khalifa ku kamilioni kubuli mundu aze munup ngamanyi nti aze jackstar omundu ngaze achimye kadi agamba ali mu struggle elino kuberawo n'abakulembeze n'abalonzi. Nupu chejibina choke chine uunyi santi. Almost buli alimu ayagale chifo. Omuluka erosi wanu kansala president. Buli alimu nupu. Mukule mbeze. Kati buli ugoma kadi. Awachi ya Jacob Wine independent. Sima njigwe bochiro woza. Chinzi kukubanga Bobby Wine ya watevuka. Oba. Akachiko keyateka u. Kalina vurugu. Wekakola. Kubanga toja gamba ntindo banoo nabantu. Bafude yoro wakubanga. Ibaba wa dekadi. We sangoli ya labanga alinobu sobozi. Na yeno dipi buloko yaja. Nge inzo kuba na yo. Elina mwabu zibu zibu. Obutono tono tulida marobozi. Dipi ye waba dipi. Bichi. Tulida chia mani nyanzi. Afuna ya kasente. Kwe gamba. Nizo opinion niyo. Goro wozo mutunga wangu dua kukadi. Akolechi. Ndo woza yo mkulu nyeri Final Channel. Irangu gamba ntino bu video bwa mbeddeko mucha asobola okumpereza yo bu video waluno akayimba kano kenayimbye neyo banka bawe kale kanka bawe akayimba nakayimbye jagala munkolereyo ko dance videos kukayimba ako okakola ka dance video no kampereza ninkatekayi tuchijanja waze tunonye mitwalo 10 akayimba kako sikirizibwa kuvumwa ndinayimbye bubi njagala bampana bokka kati gwana mvuma nga tulabe ekiddako so myaye yanvumawo nero yimbango yogera bwogezi anawe yogera mtu labe kale ku bidongo omanye okwogerera ku bidongo oba nkuba rap nga simanyi nyizo kuba ndi mukubi wa rap nga simanyi aba rap tebogera bwogezi. Anyway, it is a Final Channel akayimba kakunyumire be in the know. I'm out. I said, Kakankanya.
Atambula zina Mungu ya mua Nangali na figa Toba munange nyo Gano vando galaba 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 Usagala E kambala usagala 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 E Uganda usagala Olo wana sekula masi Asatula Gasa masi na sekula masi Final Channel.